Katikkiro Charles Peter Mayiga ekyotera yetuuse akawungeezi k'eggulo nga yasoose okuva kooki era n'ayanirizibwa namungi w'abantu eyabadde akwatidde mu kibuga kyotera. Yakulembeddwa mu bandi era yayanirizibwa Pokino Vincent Mayiga n'abakungu abalala wakati mu kkubira emizira okuva mu bantu ababaddewo. Yatambudde butereevu ng'agenda awabadde wategekeddwa weema okusonderamu ensimbi era wano yabadde kalabaalaba w'omukolo nga yembaka wa kyotera Haruna Kasolo. Yategeeza ng'omulimu ogwamuleese bwe kwabadde okusonda etoffaali n'ategeeza nti wali kumala budde amwanirize era omulimu gutandikirewo. Kubanga omulamu omukulu gwa kusonda toffaali. Pookino yamuloopedde olw'enjawukana z'ebyobufuzi naddala mu kyotera ebyekiise ennyo omulimu gw'okukunganya etoffaali okutuukira ddala ku ssaawa esembayo. Simanyi ne kaawonera akaya neekwesi naye no tataliwo ekwa nadde ngenda mugambira naye nza kijja kutereera. Pookino oluvannyuma yasimye obukiiko bwakoze omulimu gw'okukunganya etoffaali mu kyotera ne kaliisi era bonna n'abayita ne banjula etoffaali lyabwe. Oluvannyuma abantu ab'enjawulo bawadde etoffaali okwabadde abasuubuzi abakulembeddwamu Evinal Sendi eyawaddeyo obukadde buna kw'ossa Dr. Kigozi yawaddeyo obukadde obusoba mu buna, Looya Sinantongo n'abalala awaddeyo akakadde k'ensimbi buli omu. Mubawadde mu abadde ne Haji Badru Mukaso w'ekyakuddusa yawadde etoffaali ya 5,000 era Katikkiro n'amwebaza ennyo nga wabaddewo n'omukadde yaleese ebibbo n'emikeeka n'abikwasa Katikkiro ng'ettoffaali lye. Omukadde oyo ayitibwa Mukyala Nassamula ava Kasaali mundyanga n'atuwa 5,000 n'amaka ge n'era y'azaala omukyala maneja wa Bukedde TV. Oluvannyuma ayise ab'akakiiko akakunganya ettoffaali abakulembeddwa Mukimba Freeman nga balangiridde obukadde 65 obwabadde busondeddwa ekyotera kwe bagasa obukadde 35 obwasondeddwa kooki ne gukola omuwendo gwa bukadde 10 Bannarakai yonna. Nange omwana gwe muzaala nga nagwa mu bintu Ssaabasajja n'annengera ate ne nkulembera omulimu nga ne gukwatayo ng'enjogera ennaku zino bwegamba nange ntaddeko 8,000. Katikkiro yasiminye ettoffaali ya Bannarakai lyagambye nti yabadde talisuubira. Pookino n'abe kooki olw'enteekateeka eno twatandise ku makya n'okuŋŋanya obukadde 10 mu ssaawa busaawa lunaku lumu abateesiteesi bata okuba b'amaanyi. Bino eby'okuzimba Buganda byammwe mwenna era abaana bano temubalekanga mabega ebintu babiyige obudde nga bukyali. Abantu be yankole bakyatenda okukyala kwa Katikkiro Charles Peter Mayiga bwe yakola ku nkomero ya sabbiiti ewedde. Bano nga bakulembeddwamu omugagga mu Task Force bagamba nti okukyala kwa Katikkiro baakulwawo okukwerabira ng'ono yawa ettoffaali ya bukadde 20 beddu n'abalala era ng'obukadde 8 bwe bwakuŋŋanyizibwa. Nange nga kiyamani w'ekitundu ate omubaka njala nange muwulire ku ddoboozi lyange. Ettoffaali eryange nga kiyamani ky'omubaka nja kuzimba Bugwe, nja kuzimba Amasiro n'ebyala byonna n'obukadde 20. Omukolo gwali ku University Inn wakati mu kusindogoma kw'embooto ng'eno Katikkiro yabakubiriza okubeera obumu. Tumanya ng'amala ono.